Era fande nsanyiso kulaba. Naye nsanyiso kusanga. Nali manyi wafa. Ya jendi corona tanaba kungwa. Nibatambikira. Nja balamusiza mwena abawuliriza nembebaza okunywerera we muli ate nembebaza okukiriza okubeera waka abatakiriza nabo tubaletu basaba nakwa biri mu lumunya nwenye okumalako nensasira bonna abafunye ebizibu okuva lena sembo kujja wano nenebalizaako n'abafuna ebirungi mu bulungi. Njagala kwogera katono ku Jeno Kasirye Gwanga kubanga era y'omu ku abo ennaku zino abadde mu mawulire nga bagamba nti yakwatibwa nedda teyakwatibwa yagenda kujjanjabibwa ebintu ebifaanana bwe bityo. Ebyo byonna nze njagala gwe obiku ne ky'ogamba. Jeno Kasirye Gwanga tebamukwatanga. Ne Jeno Kasirye Gwanga waliyo ebizibu emitiyana. Ye kasita president yalagira nti amaduuka gaggalewo ate n'ayita mu kibuga mitiyana nga maduuka maggale. Ye nga Jeno kubanga nange bwe mbanga ndi mu kitundu sisobola kwetwalanga atali mu kitundu bwobanga oli leader ogenda n'oyogera n'abantu okuggalawo amaduuka n'endo z'abantu bamuddamu bubi embooko n'ekaaba naye ne bamuyita ne bamugamba ki akisitopinge taddamu era tebiddangamu yes n'abasirikale be yali alina ndoza baali tebalina oda bulungi ugamba waliwo oda omusirikale kati naba sirikale naye nyinza okumuwa oda nti kuboyo oluyi tumalega kuba tikati nkugambye tikuboyo oluyi noveri nomukuba eh jena agambi jena agambi atawo tuli mu baraksi kati omuntu gwengambo kuba oluyi ankoze eki ate ne baba ina kyankoze naje no mu reporting ate ono gwengambo kuba oluyi si mu reporting mu baraksi mutwala kwero si oba ku police kakati omusirikale ayinzo gano kuboyo oluyi nagamba fande kintu kyondagidde sija bwalaba ngo mufosinga wadembo kubira bakamabo no ganti afande ali wana atabusi naye kati abasirikale bo bagamba nti mukuba abantu ne batandika okuba kibera kyamwe kibera kyamwe okay ekuba abantu era siroza nti nabana abasirikale bakubya abantu ti komanda yagambye nti kuba nedda komando jabu zino sanga omusirikale akubya omuntu okay atero okiri omukwata tomuleka mu saturation yes abambaloza nti osanga Jeno Kasirye Gwanga yakwatibwa nti olwokuba aina ebigambo bingi byazayogera ku Bobi Wine Bobi musajja mufaanana era ekintu kino akitwale maaso abamu ne baloza nti osanga mwatyamu mulowooza nti Jeno tasala nagende wa Bobi Wine. Kakati mboyogera ku Bobi Wine, Bobi Wine mkatinze mutabani wangu. Era Bobi Wine yali mukwano gwange. Naye Bobi Wine nsobola okwogera naye ne mugamba kino kyokoze kikyamu. Naye Bobi Wine twayawukana nnyaawo bwe bakola ebikolwa bye bakola Arua. Tebyali birungi. Eriyo ekintu kyokola naawe kyolabira ddala nga okoze ekintu ekitaliiyo ng'ogenda kubeera mukulembeze n'okola ekintu ekitaliiyo naye nga Bobi Wine okuvaayo n'agamba nti agenda kwesimbawo nze siroza nti ekyo kisobola okumuwalanya okujjako ng'akoze ebyo ebiva ku ki naye omuntu mu Uganda baleeta eddembe buli muntu yenna avaayo n'agamba nti akoze eki nti agenda kwesimbawo naye empisa ezo ze beeyisa aba bagenda okwesimbawo balina empisa ze beeyisa kati ng'oyo omwana agenda okulembera eggwanga ne yeegattana ne n'abantu abo ne bakola efujjo eritaliiyo ng'oyagala okussa abantu nti kogamba mugwo ofune etutumu kwegamba nganze bwe nakwata abantu 12 ne mbatwala bagambe toyita Kampala Road ne mbayisaawo then ne batamu abantu 3 mbugwe kati awo ensi ezebweru zitegedde ekyo si kirungi kubanga abantu bano be bagenda okuwa akalulu onookulembera otya eggwanga ng'abantu bafu kyeki omukulembeze kati yavuddeyo alwanyisa coronavirus kubanga ayagala abantu balamu negwe obugamba akikoze bubi abantu mutambule biki noleta emmere oyita abantu obakunganya otandika abantu bafunirawo obulwadde mbugwe ogenda kubeera mukulembeze nze oyo si mulutwala ng'omukulembeze nze ndowoozaamu nti abaana abo bonna bonna abavaayo abagamba nti baagala kwesimbawo kozesa empisa tokozesa ebyo huliganizimu njagala kujja ku nsonga ya Jeno muno Jeno tumukunde
tumulaba bwe yavayo naba angalaga nti ayagala okwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga tewayitawo nakuziwera yali akwatiddwa okutwaliza wamu nga bagamba nti yayogera osanga ebyama bye yali talina kubanga ayogera okutwaliza wamu ffe bye tutamanyi nga basiviriyani okutwaliza wamu ffe bwe tulaba avuddeyo bw'atyo tulowooza nti aze kwesimbawo naye yegwanyiza kubanga akulembera ku ggwanga naye yakwatibwa newe twogera kati ali mukomera era jeno tumukunde tebamukwatira kyakuvaayo kujja kwesimbawo bamukwatira kubanga abantu bonna bajjukire statement ye bwe yagamba nti kino kye kiseera eggwanga nga lwanda okuvaayo okuwagira abaagala gavumenti eno eveeko kati nze simanyi lwanda wekwataganira nakalulu ka wano kubanga yandibadde agamba bannayuganda kino kye kiseera muveeyo mumpagire nsobole okuwangula gavumenti eno eriko statement yali esoose ekose etya ebyokwerinda oba obutebenkevu bw'eggwanga nze ndaba be aba aliridde ddala mu ggwanga ly'olukwe ng'alabira ddala nti eggwanga temukyalimu muntu yenna asobola kweyamba wabula tulina okuyita eggwanga eddala lijje lituyambeko wano si mu kalulu kati yali aliyita kolaki yali aliyita kunoonya kalulu yali aliyita kumunoonyezaako ba campaign managers yali aliyita kutegeka ballot papers kyeyali aliyitiraki kati nze ndowooza ebyo kubanga n'eggwanga nalyo lyoyitira eggwanga eddala nalyo balina obusobozi nze ndowooza ebyo ebintu ebyamukwasa osanga yakyogera olw'ebiriwo ku booda ya Uganda ne Rwanda ng'alaba tebitambula bulungi osanga asinziira okwo okolaki kuba kulya mu nsiruku okwo ntikati agiyita ensalo ya Uganda ne Rwanda Uganda si yagiggalawo Rwanda yagiggalawo ffe tetuggalangawo nsalo twaggaddewo ensalo ku lubino bya coronavirus wewaawo kati yali abayita bagulewo ensalo yali abayita kuki nze ebigambo ebimu ebyamukwasa si ebyo byokka olwo n'ebirala byayogera bingi abamu balowooza nti buli avaayo naddala nga abadde musirikale n'awummula n'ayogera ku kigambo ky'entebe y'obukulembeze bw'eggwanga nti akwatibwa biraalo tebamukwata jeno biraalo jeno mugisa muntu waali besi gye bamukwatira bino byakugenda naleeta abantu ne batambula naye bwagenda mu banka kujjayo ssente ku akawunti ye eyiye najja n'abantu bibiri kyekimukwasa okuba enkuŋŋaana mu katale okugenda nagenda n'abantu bisatu ti agenda mu katale kowino okulya mmere n'agenda okuba olukuŋŋaana n'alukuba ku banka ebyo byebimukwasa teriyo birala olw'okubanga bamukwata n'olw'okubanga agambye agenda kwesimbawo oba nti avumye omukulembeze w'eggwanga naye bajenozi bangi jeno mugisa muntu jeno biraalo ono bambi eyakafa juzi kano kiza besi gye bimukwatirwa mbyogedde ono yakwatirwa ebyo byayogera then nebibamusanga nabyo ng'ate bwe yalindoza ava mu magye teyabidikira eyalinga kubanga bw'oba ova mu magye odikira eyalinga ebintu byonna bwe baba bakuddiza obukuumi ne babukuwa mu mateeka nga bawandiise nti jeno tumukunde tumulekedde SMG2 naye ate olina zijja mu poliisi kubanga emundu zonna ezibeera n'omuntu wa bulijjo poliisi yezigaba kati ebyo byeyalina ebyambalo biki biki kubanga waliyo ebintu byozaayo bw'oba ovudde mu magye waliwo yunifoomu gye bayita seremoniyo gy'olina okwambala ku mikolo kugamba bakusanga ne yunifoomu nga wava mu magye bwe bakusanga n'emundu nga wava mu magye etakuwebwa mu mateeka byebyo kwaffe bannayuganda infacti bwe baalaba issue eyo oba embeera eyo nga bagamba nti jeno bamusanze ne AK-47 oba bbiri mu nyumba bannayuganda bavayo ne baga nti kati jeno bandisuubidde musanga naki infacti era waliwo munamateeka we yavaayo n'agamba nti jeno bandisuubidde musanga naki nakasaale naki era namundu nze ndirefuna nti jeno naye mundu zenina sizenoonyeza nzekka bazimpa mu mateeka ziri mu bitabo eriko nenamba eri marked nti zino eno neno ziri wa general nabino byetuliko ebya fingerprint simanyi bitya emundu zaffe zonna bwefulumya esasi kati bategeera nti yafulumiza esasi yagundi kati kyekyo so si buli jeno nti
aina okubeera ne mundu emundu joyinete kwa kubanga eri mateeka bwoba nga gwe tebakuwa mundu bakuwa besikoti bawe mundu tekirizibwa kusanga nayo gwe kisubi nga baji wesikoti ate ne bagisanga naawe esikoti tomuyina mu motoka atogirina esikoti yalina okuba ne mundu buli mundu erindi kulinnya lya muntu Wewa watrapo mnunchi, tuchali fena, tuchagina maso nukubanga tuwayamu. Tuliba mkisa, tuli ne Jeno Proskovia na Lweso. Asinge dala, mubachala, muipdf. Gwe tulina ye wanonga, tugena maso nukubanga. Tuwayamu na ye, okutua endooza ye, nendaba ye, jalaba mwebi intunga, webitambula, na dala mchisera chino, echa coronavirus. Mwatu, ekirwadde bannayuganda basinga bali waka ng'era bw'omanyi nti batugamba tubeere waka twekumire waka ennaku zino 21 zimala okugwako tulabe embeera bw'enaabeera osanga bannayuganda bonna banadda ku mirimu gyabwe afande njagala tuddeko twongere okwogerako kubanga oyogedde ku basirikale abali mu bitundu eby'enjawulo gambi bali bulungi bekuuma obutafuna kirwadde kino naye njagala tuddeko ku bannayuganda abali ebweru eyo ng'oggyeko bannayuganda abali mu kusoma naye eriyo ne bannayuganda abali ku kyeyo abali eyo ate nga tukimanyi nti be bamu ku abo ababadde baleeta akasente mu ekonomi yaffe wano akanja akawerera ddala okutwaliza wamu abamu tubalaba nga gye bali balaajana abamu baagala okudda infact twalaba abali China abo be babadde bafaayo balaajana ennyo nti gavumenti ebeereko kyekola okusobola okulabanga oba bakomawo bakomewo kubanga abamu nga bagamba bagobebwa ne mayumba mwe bali basosolwa nnyo okutwaliza wamu simanyi afande kyoyinza kwogera ku mbeera eyo bannayuganda bano zijukira president baamubuuza ekibuuzo ekyo n'agamba kiri expensive nnyo okukima abantu kya bbeeyi okubaza okugamba okunoonya ennyonyi okugipangisa ogenda obaleeta naye ate n'ekirala kirimu n'obulwadde tomanya bayinza okujja n'obulwadde naye ekyo tulina we tusobola obbakuumira okubateeka naye ekirungi nti amawanga agasinga galeze abantu bonna China yokka gye nalabako ng'abantu balaajana naye tetwamanya ki ekyaliwo waliwo ekizibu kya bannayuganda abaava wano ne bagenda ebweru nga tebalina visa zeeyo nga bali mu nsi ezo nga bekwese bwekwese abo kirabika be balina ekizibu naye abaliyo nga visa zaabwe zikyaliko oba ziweddeko kubanga abachina bagamba visa ziweddeko tebagenda zisaba abantu kati tebagenda zibabuuza okutuusa ekizibu kino kinaggwawo naye bano abaliyo nga tebalina visa minister wa foreign affairs Honorable Kutesa yayogera n'abachina ne babakkiriza ne bagamba abantu abo balipootinge ku embassy zaffe abali eyo nga tebalina visa naye mu nsi endala nga America UK biki gye bali okay okujjako abaagala okudda sinabakuwulirawo nnyo abasaba ebyokudda mwaga amawanga then n'abali e Dubai bali waliwo social media simanyi bali bubi simanyi enjala egenda kubatta naye ate baliddazi baabwe bannayuganda abali ababakulembera ne bagamba nti ate ffe tetulina kizibu batuwa emmere yonna gye tuli kati nze ndowoozaamu nti bannayuganda abali ebweru abazadde baba bali eno balina kusaba abaana abo bagendere ku biragiro gavumenti ezo bye ziba zibibalagidde baleme kubeera nga babagambye kubeera mu mayumba ate mu mayumba baveeyo badde batandika okutambula ku nguudo nakyo kireeta obuzibu kubanga baddugavu abasinga bali balowooza nti kano akawuka tekakolaki tekakwata baddugavu naye ndowooza bajja kubeera kubanga bachina abo kabe nalaba complain bajja kubeerayo naye kyesina bakutegeera oba gavumenti ya Uganda ekyalowooza ekirowoozo ky'okuggyayo abantu bano naye ate abantu bakitegeere nti ensi nga South Africa ekyagireetera obuzibu kugenda kukima abantu baayo nejja n'abantu abalwadde ndowooza ne Rwanda kiyinza okuba kye kyagireetera ennyonyi zaabwe engeri gye balwawo zisiba nga zireeta ki abantu Okay, so tugambe nti ffe tewaliwo suubi mu kaseera kano kuzza bantu bano wabula okubakuumira gye bali sagala kugamba nti tewaliwo suubi nkugambye simanyi okuva president yakyogerako wali n'agamba nti kya bbeeyi nnyo kya bbeeyi nnyo
okunoonya ennyonyi okuleeta bano abantu naye bwe kiba kyetaagisa bajja kikola naye sinnalabawo abantu kubanga n'abachina baali bemulugunya minisita yakikolako Weewaawo, ensonga eyo saagala kujongerayo nnyo okutwalizawamu. Njagala kuddako ku ekonomi eno, ku byenfuna by'eggwanga okutwalizawamu. Mukulaba okuko, ekirwadde kino kikosezza kitya eggwanga lyattu? Ekirwadde kikosezza eggwanga, naye nze kye njagala ennyo ku Uganda, bannayuganda bamanyi ennaku. Bamanyi ennaku kubanga ffe we twawambira 86 twasanga eggwanga funyo ne bannayuganda beerwanako ne beekomyawo nakati bannayuganda bamanyi okakaalukana we twakoma we tujja okutandikira ekikulu kuba na mmere singa abantu balima emmere emmere n'ebeerawo ebintu ebirala byonna bijja kupiikingirawo ikonomi yo mu buli ngeri yonna kana akawuka kagikosezza kubanga buli bizinesi yonna nzigale mafactory kumpi magale buli kintu kiri down na yenze kyenjagala ku bannayuganda bajja kwebbulula mu bbanga tono nnyo tujja kuba tukomyewo bannayuganda bajja kwerwanako kubanga bannayuganda bangi aboogedde naddala ku kigambo kino eky'ebyenfuna boogera ku kigambo kya paalamenti ya feno nti buli mwaka tubeera n'embalirira y'omwaka era bangi omulundi guno bawulira bagamba nti essente ezo ziveeyo zibeere nga ziyambako naddala ku kirwadde kino nti kubanga bye baali baateekateeka ebisinga tugamba oba kutambula kukola ki nti tebikoze ministries ezimu baali bazigerekere ssente okukola ebintu eby'enjawulo tebikoze olw'ekirwadde kino nti bandibadde ne budget bagirecallinga ne bongera okugitunulamu okusobola okulaba ng'etambula n'embeera eriwo okujjako nga bantu bagamba nti budget bagirete ku street naye kino ekirwadde kyaguddewo era ne bawulira nga waliwo ebintu ebitandise okukolebwa nga tebyali mu bajeti kati kiba kitegeeza teyo gye bagamba okulikolinga bajeti eyogerweko bakitandika dda buli minisito bagisalako ssente ne zigenda mu minisito ya herefe kubanga bano abantu abali mu quarantine bagamba beerabirire naye tewali yeerabiridde n'omu okusooka bukyali n'ekyali then ekiddako mandatory yes government n'ebanga yekikolako kati ezo ssente tezaali mu budget ya HLF kati buli muntu yeebuze zaavaawa zezo ze bagamba okuliko olinga bazijjayo dda nezijja nezigenda mu ministry ya HLF kati gye bagamba nti bagende bazijjeyo bikibiki ssente zaavaayo dda era kyovulawo nga bitambula naye neneebaza abantu bayambyeko ku gavumenti okuleeta ebintu Okay, bana abadonating. Okay. No, mbadde era nkulaba nnyo. Waliwo bana abayimbi bana ababeera mu buzibu bangi mbalabye nga bagamba. In fact nga batisifying. Afande na lweiso nga bakwebaza okubanga obadduukiridde. Oluusi ngenda ne ngaddala afande gwe baba baliko oba gwogezaako n'omukulembeze w'eggwanga okusobola okulaba nga mukwatirako abantu bano in fact ntera okulaba afande na lweiso balamu nga babebaza okusobola okulaba nga muyambye ku bantu kati waliwo abayimbi abafuna ebizibu ate nga baana nze ndi mukazi mukulu abamu bazzukulu bange nze sifaayo oba yeeyisa atyo bayeyisa atya naye muyimbi bwafuna ekizibu bwe mbanga nsobodde okwogera n'omukulembeze w'eggwanga nti nalabye omuyimbi omu ng'ali bwati ne bwati muzeyi n'agamba kale mumuyambe ekyo tekinzi abamu mbayamba then n'awaka tulina abaana abagoberezi b'abayimbi kati omwana ayinza okugamba nti munne nalabye ku tivi nga balaga omuyimbi gundi nga mulwadde n'akwesibako then n'oyogera ne bekikwatako no ne muyamba bwe muti naye nga sibayamba nga nze nga nalweiso ng'omuntu naye mbayamba nga jjajja w'abaana mbayamba nga maama waabwe mbayamba nga ssenga naye nga nange mpita mu mukulembeze kubanga nze ng'omuntu mba sisobola obusobozi mba sibeera nabwo naye mpita mu mukulembeze w'eggwanga okusobola okuyamba abantu abo naye kyekiseera nnyo okwagala kwe kutegeerekeka mu bantu nti nalwesa wayamba bwomutuukira kubanga nyinza okulemererwa oli n'agamba saamuyambye olw'okubanga simwagala naye nange ennyamba nga mmaze kwogera na mukulembeze wa ggwanga naye bambi tusaba abantu betuyambye
bobango obadde mulwadde wesibe nnyo ku kigambo muddwali gye baadde bakujanjabira osigale ng'okyakozeseddwaliro eryo togendera ku musumba kikyagambye omusumba gyali akusabire naye ng'ogenda muddwaliro omusawo w'ekinansi gyali akusabire naye ng'ogenda muddwaliro era njagala okwebaza mama Fina namulabye avuddeyo nnyo ku buno obulwadde ng'alabula abasawo b'ekinansi baleme kubuzaabuza abantu kolekera bana Uganda abo bana Uganda njagala kubalekera akagamba nti 20 ennaku abiri mu olumu zijja kuyimirira ku mpisa zaffe bwe tunasiwuka empisa nitugaana okugoberera ebintu bye batugambye tuyinza okweyongeramu ennaku ababoda boda mbeebaza emirimu gye bakola naye banywerere ku ssaawa gye baabawadde bwe banaagaana okuginywererako tumanya bayinza obagamba nti mukome ku ssaawa mukaaga naye njagala okwebaza abantu bonna abeewaddeyo njagala okwebaza abantu bonna abasomeseza nammwe aba rediyo njagala kubeebaza n'abama tivi okubanga muvuddeyo nga mwena muli ku kigambo kimu coronavirus bwali baagenze muliddayo kubiri ebyammwe ebyokuvuma ebyokuvumirira tetulina kyakubakolera ate tunaakolaki eddembe twalireeta eddembe bwolireeta tulikuba livansi mubeere bulungi tweyansige omulungi atulaba awo ebyo bye tusobodde okubanga tukutuusaako onaku olwaleero njagala okubibaza okubanga mutulaba tudingane nate omulundi omulala mubeere bulungi mweraba